bangi bagamba si bangi naye balina amaloboozi agawulirwa nti eddiini ze basoma zikontana n'okwabya olumbe. Naye nze mu kwefumitiza ku nsonga eyo ng'oggyeko abo abatakkirizibwa kunywa mwenge, nze sirabayo kirala kikontana na ddiini. Naye n'okunywa omwenge si kyekinyusi ky'okwabya olumbe. Siraba lwaki omuntu yandibadde akyesibako. Ne mu Buganda ey'edda waabangayo abataanywanga mwenge olw'ensonga ez'enjawulo. Tekyali kyabuwangwa okunywa omwenge, nti bw'otanywa mwenge toba Muganda. Sikiwulirangako era siroza nti gyekiri. Boogera ku kintu nti yanywa omwenge naye nambi tebamwongerako bwe yagunywa. Ne Bakisimba engoma mumanyi weeva. Bakintu abo be bayimba ennyimba ezo za Bakisimba bannambi saabawulira tebaali Baganda. Okwabya olumbe mukolo muzaŋŋanda guleeta abooluganda abako n'ab'emikwano. Mu lumbe batabaganya ab'abasoowaganya era mu ttumbi ewa abakulu batuula. Mu lumbe nga bwe njogedde ekika kisoosowazibwa n'essanyu libeeramu n'ennaku neyeerabirwa n'emirerembe egiba gyaleetebwa okufa kw'omuntu oyo ayabizibwa olumbe ne gimalibwawo, byonna bibeerayo mu lumbe. Omusika akuutirwa okulya n'abantu, okwagala baasikidde, okubeera omukozi, okukuuma obutonde bw'ensi, okutegeera obuwangwa ne kabaka. Mu ebyo byonna nga sirabawo kikoonana na ddiini yonna, nga sikiraba. Wakyaliyo n'aboogera ku by'engugo abonseka busesi, abonsekerera basekerere nabo gye bali. Kubanga olugugwe baalulaba mu ssabo, n'engoye mu ssabo gye ziri nago zassenga ng'onooyita bute. Siraba nk'atambulawo mu luguudo ng'agenda mu ssabo nga yeesibye olungo, wagendera mu ngoye za paama. Lwaki zo azambala nga nazo bazitwala mu masabo? Ebyo temulabaga birimu n'engeri y'ekito. Ekyo tekikyali ky'amaanyi nnyo. Kale nze ndowooza nti ataagala kunywa omwenge aguleke, naye lw'olumbe lwabisibwe. Okusoomoozebwa okwokubiri gy'emitendera egiyitibwamu kwabya ennyimbe kuw'ekitiibwa Kyewalabye Male bwagikoonyeeko. Tulina ebika bya njawulo nga ffenna abakuŋŋaanya wano bwe tuli, buli omu alina ekika kye, naye ffenna tubumbibwa akatiba ke kamu. Akatiba bwe bulongolongo n'emitendera n'emikolo emisoso egigobererwa mu lumbe. Ekyo kirina okufaanana era tusaana okwewala okuyiyiriza ebintu n'okuyiyiriza emitendera nga tuyiiya biyiiye tulyoke twabya ennyimbe, kubanga waliwo